Embera y'ekirwadde COVID-19 ekyeraliikiriza mu ggwanga, Florence Nakiwala Kiyinji, minisita w'abavubuka, asitukiddemu ne yeegattako abo abadduukiridde abatuuze b'e Bukomansimbi okubawa face masks okubayambako okutangira ekirwadde COVID-19. Nekuwagafesi ya Uganda nechomule chepe kulamu Mkuchongoza omu kukawefuge Government kwetate uwa okutagule echwate cha COVID Munga mwono mwemuli mask Mwemuli okubiliza abatuze okwe wa mabanga Kafute mwemwemu Mwemuli okuchongoza akachiko Achikati okuchongoza wakuli Binabio nabi bade mugombolo la yebi Gasam district ya Bukomansimbi Bwabada atongoza ya FSA Mubitundu ya Bukomansimbi Florence Nakiwala Kiyinji Nse kubayo nsako Nse kubabu damu damu Echo nyangalo kubadamu bategeza Nti yonabio tupade tukola Biyako mie mkwe wandisa Tuwalete demere Tuwalete mkumbi Tuwalete demichi ewe biyako mie Kakati zine nakwe zili wo zili ngangaga munana. Ezo tuliba tukirivu. Tuino kuwele anga mwemwe salida wonga tetuba guliride. Sentebe we gombole la liyabuga sasa longo Joseph Kakuza. Yebazeza nyo government oro kurana buwezi ingirire. Okulaba angaba na Uganda teba kuwati wachwade cha COVID-19. Ngababa wa obukokolo kubulichalo. Teyazi. Mwela President Museveni yo ipakuta. Tateo okwe kuma kubulichalo. Kuli gombola kuli kitundu na kwambala akakokolo oba Sopista Lule Senkungu amyuka RDC wa district ya Bukomansimbi ayongerezaako n'asaba abantu okukomya enjawukana mu byobufuzi ne dini kisobozese okuyamba kw'enkulaakulana mu kitundu nopwe yali tennaba kusaalibwa mwabakadde nganze namu abavubuka abajja okutuuka gye tuli Politics mwagala kubeera nga muzanyira mu ngali mutaka oba mwagala abalungamye mukoke abakulembeze nga kamwakogera n'abasoose. Njagala chairperson wawa n'atazze olw'omukolo guno ngalowooza nti eyo gavumenti ate gavumenti babeera mu kyenvu. Kyenvu kitegeeza musana, kitegeeza bugunyufu. Mu kaseera kano, ebyobufuzi bikutte wansi ne waggulu mu ggwanga wabula obulwadde bwa COVID-19 butadde buli muntu ku bunkenke. Nze Shamira Nagawa, Kra STV, Select ey'enjawulo.